Hey, mbalama siza mwenna abali ku choto mje baliko je mitusa kengalo. Hakati waluwa mawide gaiti ngana agariwo. Agokuwa nti abasajja aba police BBC beya exposinga mu documentary je bako ne mabega kao. Abasinga bonna bajidwa ku mirimu ne pa omuzidwa ne bagamba basoke bave mu limelight. Amawulire gano mujja kwegendereza abasinga nti ekintu ky'okutta abantu omwaka oguwedde kikyalakidde government kikyalakidde Museveni n'amalindirizi ge nti pressure eya ensi zino eyitiridde bamubanja abantu bano abaleete maaso g'embuga z'amateeka bavunaanibwe aganye okubaleeta akati kye baakoze babagambye nti basooke bagende Katebe. So byonna bye mulaba bigenda maaso wano na wali ebitambula wano na wali, it is not just a coincidence. Ebisinga byonna ebiriwo biriwo lwakuba nti pressure Museveni gyayina eri international, pressure gyayina ku COVID n'ebintu ebifaanana ng'ebyo emuletedde okuba nti kakati akola nsobi ku nsobi, abantu battibwa, baganda baffe bateereddwa kirungi, mmotoka ya Bobi Wine eteereddwa, leero LC5 wa Kayunga bamuse. It is not a coincidence. Ebintu bingi ebigenda okubaawo ennaku zino, waliwo kasita yatadde baganda baffe abo. Kambabuulire, there is something much bigger ate ekigenda okuhappeninga. Whereas ntino pressure yabadde nyingi nnyo okuta kwa baganda baffe, naye ate kimanye nti katika batandise okutta bano baganda baffe abalala abali mu bifo ebyobufuzi bakansala, MP, bameya, ekintu ekyo si kirungi. Kyobola kati bw'oba oli wa NUP muganda wange, tandika okubanga weesiba bbiri, tandika okubanga weesiba bbiri ku security yo, okufaayo ennyo ku bantu b'odiringa nabo, emmere gye mulya n'ebintu ebifaanana bwebityo. Kozi ye Museveni kyayagala izi nti okufuna Buganda to take it back, nti tuyina kudda kakati muzi by election n'ebintu ebifaanana bwebityo, kakati mube arrested. Anyway, police military officers on killer patrol flee into hiding. Na omujjukira patrol eno BBC documentary maneerega abasajja bano ne baidentifying ne bagamba gavumenti ebaleete ebawozese Museveni ya Ghana. Because wawoze saba kuru bano abamba je omulundi omulala tebajja kujja kukola mulimu gw'oyagala kuba bajja kutya nti mujja basiba. Kati bagambye batya, police and military commandos implicated in the killing spree that manifested in November 2020 protests have fled into hiding following the exposure in a BBC documentary released on the 31st of May. This site has learned. The said military and police officers were part of the crew that used Police Patrol 17 registration number UP5564 in the BBC Eye investigation footage titled Three Killings in Kampala. The implicated officers were seen shooting recklessly with impunity on the streets of Kampala Road. The officers sitting on the left side of the police patrol vehicle were the prime suspects in the shooting at Kampala Road that saw their killing spree leave over 7 people, including an armed woman, children and a pensioner dead. The police and military officers, whose faces are still blurry when the footage is zoomed, have been identified by their seniors according to our reliable sources in security. They have been known. Everyone who was in the operation that day is known. According to our sources. This is according to choto.co.uk. They have, however, been asked to take a leave and be out of the media spotlight, sources add. The same source reveals that these officers are on the run already following the release of the documentary. They have fled already court. We don't see them in the barracks, our security source says, though the claim remains unverified. The deadly protests left over 54 lives lost following the clashes between the security forces and peaceful protesters challenging the brutal arrest of NUP. Blah, blah, blah. Now, of course, this doesn't come as a surprise.
Whenever Museveni faces a lot of pressure, nadala kati kubintunga bine bya human rights, bintunga bine okutta abantu, because he knows that he has no answers, era abantu abasinga bateka katebe. You see, whenever they target someone, omuntu naba ngali mu limelight mu government ya Museveni, for example, ngali kwa sanctions zi, katika wala waka ihura, ngawala waba sabiti muzei bani, he will always take them away from that position, then yaba take him a position yendala. Chovula kati omuntu yendali kwa sanctions zi, sawa za alero, Museveni ajia kuwe chifo, na yee, tayagala nyoku kipinga mu limelight, kubanga chita credibility ye. Kwa ajia kubali yao, ngabaga mana hii na yee musajia gwe. Umusajyo no bwati ne bwati ali mu cabinet yate yatta abantu. Umusajyo no bwati ne bwati yakola bwati ne bwati na tumuleta to justice. What are you thinking? So kati abata ina kya kubaddamu as a matter of fact. So kati yembere yokukweka abantu bana abazibe bikorobero tujirabiyeko. Kubanga bana abasajja abante abazibe bikorobero bino baba manyi era they can easily track them down but they decide not to pursue. Kubanga oba pasuwi nga chitegeza bana abalala be munasindi ko gendo okukola emirimu gino tebajja gikola lwaki kubanga abasembayo mu abakwata kale kisigalidde kitegeeza nti ffenna tuba tugenda kafiiramu ffe be batta n'abatta ffenna tuba tugenda like ffenna tuba tuyingidde stage eyokuba nti kati ffenna tugenda kwekuba bwekubi okuba like it is going kuba kakati tewagenda kubaawo kye tuyita order. Mwenezo nga tibana abaina okuma abantu n'ebintu byabwe ate kakati weba nga bibatandise okubatta nti tuchusa oda ndi kakati ate faba ntusandika okuma aba police n'ebintu byabwe n'obusi bwabwe then kiba tekikola makulu. So what this means is that nti of course ebizibu byonna kati Museveni byayina ebiri national ebya COVID international pressure biki tayinangeri gyakivaamu kamba buulite. Era wano watuuse naye kennyini alaba nti ali ku luserebende lwakuba nti ayitiraawo. Ekirala kinneetegereza kye ky'okuba nti of course mulimu ne factions munda muli ezaagala okumusikira oba okutwala entebe ye naye nga tezikkiriziganya ku mbeera ez'enjawulo. Kati ne factions buno nabo buyina aba security baabwe abamaje oba abapolisi. Kyobola nti Uganda kati bwe yatuuka n'amaje tetukyayina oba polisi. Kuba buli omu ayina ekibinja kye, ono ayina ekikye, oyo ayina ekikye, n'ono ayina ekikye. Kati okukakkana ono waawa order oli tasobola kwegamba they are not all under the same command. Ekintu ekyefaananyirizaawo nga security gye balina eri emu SFC kubanga yo be bagiyinako control as well as command era yo bagifaako bulungi nnyo. Bano baba duse kati bano bintu bibiri ebirayikira nga okukaperinga kuba kati okubagamba bave mu limelight kiba kigenda bateeka mu buzibu nabo bennyini lwaki because bwe babeera mu limelight at least kiba kizibu nnyo okuba nti no bakolebwako ekintu ekibi naye buli bwe bava mu limelight ate ekyo kibi olw'ensonga nti baba bagenza underground kati eyo eyo anything can happen to them kati whatever happens to them nga bali eyo beekwese oba bafudde oba kiki chigenda kwanguira abantu changu chigenda kwanguira nnyo bana abantu bana abagala covering their tracks. So at the end of the day what is going to happen is muna agenda okunyonya abasajja bano bajje bawuza omusango oba bajje bawa obujulizi nga bagamba twabazika dda n'olumbe lwaggwa na mmaliza pro good episode yeno kiyengeza ko bategeza nze munda beyange y'ebintu documentary ne ya BBC n'abantu bano abattibwa omwaka oguwedde kyonoonye nnyo Museveni mu international media era kireetedde Museveni okubanga tamanyi ngeri ki gy'ayinza kukivaamu tayina ngeri gy'ayinza kukivaamu naye kennyini akiraba agezaako bino kino kiri kukyusa emboozi biki biganye kaakati baganda baffe kasaba amaze okutabali baganda baffe abaasoose ekibinja ekyasoose oba ekyokubiri Nubian Lira Eddie Mutwe then nakunda ko kino ekibinja ekiriwo mbasaba ekintu kimu tusabe justice y'abaganda bafaabo abattibwa ataano tugamba abasirikale bonabona abeenyigira mu kutta abantu baleetebwe abasimbi ba maaso ga kooti we tutaakola ekintu kuba kakati ekyo kyekikuba Museveni kyakya naye kennyini tasobola kikola akitya tumuteekeko akazito awo we wali ekinyusaawo ekyokutta abantu
kubanga kino ekyokusiba abantu oli agamba okay, kale international community agamba kale babasibye mumute naye kino ekyokukwata omuntu ne mumutta ebyo birimu n'okusiba birimu n'okugenda mu kooti birimu okusibira ddala so nze mundabe yange endowooza nti tutandika okudimandinga abantu bano abattibwa eno BBC documentary tugende nga tugitambuza buli mu nsonda ya Uganda yonna ne Museveni gyali ebyenda bijja mwetokota kale mwebale nyo okumpuliriza kansuubire nti nno ka video kano kajja kubayamba kubanga mutegeera ekiriwo naye temwerabira kusubscribinga na kusharinga mumbwire kye mulowoozaawo wansi mu comments tube nga tuwuliziganya. Have a nice one. Bye bye.